bakulisayo nnyo mu kuwummula okwo. Kakati eri ekitongole kya Uganda Revenue Authority bo bagamba nti ensonga eno y'okwongera ebitundu 12 ku buli 10 ng'omusolo ku internet oba data abantu gwe badde bakozesa kye kisinga obulungi olw'ensonga zino ez'enjawulo. Ate era bagenda kutemeratemeramu amakulu g'obeera ofuna okusasula guno omusolo oba ennongoosereza gye bakoze mu guno omusolo gwa internet okusinga ku guli ogwa OTT. Ngera bino bye bagamba. Ebitundu bigenda kuba 12 ku buli 10 naye nga guno omusolo bwe gugenda okuba nga gusigaddewo nga tetugenda kulowooza ku kigambo kye bayita OTT. Tugenda kutunuulira nnyo data. Kubanga era ebiseera ebisinga ne bw'oba obadde osasula OTT era ogenda okwekanga ng'enkomeredde weetaaga data. Kati tolaba nti ate bibadde bingi kati mpa OTT ow'omwezi akakaaga kampe ate bw'omala okimeena ate data. Kubamanya nti data ono era aba yaggiddwako omusolo lwakuba nti oba tewategedde. Guba gwaggiddwako eri kampani ebeemu kukola ki ebeemu kuwa. Kaakati era ebiseera ebisinga tulina okubanga tutegeera wa we tutakisingira. Gwe kennyini tetugenda kukwatako naye oli kennyini nga bw'onoogamba nti njagalayo data wa 5,000 ye omusolo agenda kukola ki? Agenda kuba gukuŋŋaanya. Mweguli oba ogusasuliddemu. Gwe tugenda okuŋŋaanya ku ye. Ye ayina engeri gy'ajja okubanga yagutaddemu bw'amala okuguteekamu ng'enda agutuweereza. Kubanga ye aba atuwa return ey'omwezi n'atulaga nti be bano data natunda wa ssente bwezi ti era omusolo mulimu bwe guti. Lwakuba nti abeera indirect nga tomufiiringa so nga ate wali OTT engeri gy'oba nti gwe okeesasulira n'okateekamu kabadde kaluma naye ate nze ndowooza wano we tuli wasingako. Bwe tuba nga yaddeko OTT avuddewo waakiri tusigaze kimu kya data. Naye ate era ne data nze ndowooza tulina kukyusa mu nkola. Tuve ku data ogula data ono ow'olugambo ne tusindika ka vidiyo ne katambula naye okafunyeemu ki. Tutunuulira nnyo data abavubuka abato badde balina engeri gye batandise ennaku zino nga amaduuka gaabwe bagateeka online balina online marketing ne batuwonya tetukyatambula kugenda kukola kitusikako busawo bwaffe mmanga. Oyagala ki nti njagala nga ogenda online kati waakiri oyo yamukozesa ku ekyo aba afunamu. Kuba bizinensi eyo agifunamu omudaala gwe agujje wali ne renti takyasasula kati asigaza bintu bitono nga data byagenda okukozesa nga expenses eza bizinensi. Service provider wa data ye communication company efugwa UCC. Kakati twagala tutandike tulabe anadduka atya. Adduka enziruka y'emu, adduka enziruka si y'emu. Kati tusooke tukitandike tutegeere kubanga kiba kya buli azaamaanyi okulimba. Kuba nange mugulanga ggwe era bwe guba musolo ngenda musasuliranga ggwe naye tuve ku data ow'okunyumya obunyumya olugambo n'otambuza akavidiyo kubanga omusolo oba osasudde gwa bwereere ogenda okwekanga nga tekikkolera. Ate naddala abo abali mu bizinesi nandiyagadde obba wa magezi nti bw'oba ogula data oyinza okugulanga wa mwezi naye mugule ng'ofunye kalisiiti. Bugulengo funye ka receipt. Bwonootuuka okunteera mu return yo yennyanjula ye ya business ongabwe nsobola bwe nasobola okutunda bwenti nyate ne mukusaasanya nasaasanya bwenti. Kubanga te bw'otaakasabe kijja kunzibuwaliranga nnyo okumanya nti ddala ono data wamugula nange mba saaliyo. Naye kakati ebintu byonna byetaagako bwino kye twayitanga bwino. Funa ka lisiiti ako katereke. Aye ennaku zo lisiiti bwetwaleese obwe buno obuli electronic. Bwebanga katugeze kampuni ze tulina gundi yeekuwa data bagambe nti mumpe ka lisiiti. Ate akali electronic ejja kuba e-invoice. Kuba kampuni ezo zonna nga bwe nzimanyi zirina kugaba e-invoice. Ekuwe e-invoice. Kubanga era ne bukabanga kayulise kasigala mu sisitemu yaffe. Tuba tusobola okukalaba. Kakuyambeko naawe okukendeeza ki omusolo gw'onompa gw'otuusizza. Newankubadde emisolo gyekanamye waliwo engeri endala omusuubuzi gy'asobola okwebeezaawo mu bizinensi ye. Kakati abantu abalina businesses mbadde njagala obba advisinga nti embeera eno tegenda kukyuka naye eriyo ebintu ebitinenyo bye tusobola okukola mu bizinensi zaffe. Ekisooka osobola okutumya abakozi b'olina n'olaba abakozi bano bonna mbeetaaga
oba sibetaaga ebisele bisinga tubya nabantu banji kuba mwana wa sengawo mwana wa kojawo mwana wa mchalawo nenga tobetaagira ddala nga abantu bano osubulo bakendeza nosigaza abakozi abadde mu basatu nosigaza babiri abadde n'abataano nosigaza abakozi babiri nga basobola okukolera ddala ekirala abakozi bano tunuuliro labe buli muntu ayingiza ki okubeerawo okwo mu bizinensi kugigattako ki kubanga oyinza okwesanga nga mu kifo ky'okufuna abakozi abalala bano ababiri b'olina oba abasatu oba ekkumi basobola okukola ebintu by'abantu ekkumi n'abataano ekyo kikulu nnyo ekirala kye njagala abantu abalina bizinensi beetegereze ya ensaasaanya kugamba bizinensi esinga zigenda zigula ebintu nga bingi ddala balina sitooku naye nga tafiibwako n'ayonooneka kati mbadde njagala nkusabe teeka omuwendo okulaba nti okendeeza ku byonooneka mu bizinensi yo kubanga w'obikendeeza kikwanguyira okwongeza amagoba mu bizinensi yo ne mwe muba nga abakozi babadde bakola beetegereza olabe nti ono bw'abanga akola omugaati akozesa eŋŋaano nnyingi kubanga oyinza okwesanga nga eŋŋaano yennyini gy'obadde okozesa ng'okola capati oba ng'okola omugaati ate osobola okuggyamu ekinene ekirala nga kingi amagezi amala gempa abantu abalina bizinensi nti mu kiseera kino laba otumbudde otya entunda yey'ebintu kubanga olw'okuba nti ennyingiza eyinza okuba nga tejja kuba nnene ate nga bw'omanyi nti n'abantu ebiseera ebisinga tebatera kugula kitegeeza olina okuteekawo obukodyo obw'enjawulo okuba nti osobola okusikizisa abantu okugula oba n'okubanoonyayo gy'oli kubanga ebiseera ebisinga tosanga nti kansale rent eri ebintu by'otasobola kusala transport bw'aba yakulete nga tosobola musala naye nga ky'osobola okukola kyokka kwe kulaba nnyongedde ntya okubanga ate ntunda nnyo nyingiza ssente nnyingi naye ng'ate nfulumya ntono ekirala kye mbadde njagala okugamba abatulaba nti mbadde njagala nkusaba ogende weetegereze gwe ebintu byo by'otunda obijja wa munne ayinza okuba nga muli mu katale keekamu naye ng'ate ye alina gy'akijja ku layisi kakati akakodya akalala akokendeeza ensaasaanya mu kiseera kino kwe kunoonya gwe ebyo by'obijja wa oyinza okuba gw'ojja Dubai nga munno ye akijja Vietnam nabeera ng'afunamu oyinza okuba nga gwe okisuubula Nabugabo naye ng'ate munno ye akisuubula mu katimba nga gy'asinga nga price kabeera katini oyinza okukatunulira nga ka price akatini naye ekiseera bwe kiba nga kigenze ojja kulaba ng'ate kikuyamba okuba nga okendeeza ku nsaasaanya mu bizinensi yo kakati njagala kwogera ku bantu aba bulijjo kubanga abantu nga ffe nnyininnyini aba bulijjo naffe tukola kinene nnyo okubanga embeera yaffe gye tweyisaamu etukosamu nkulaakulanya yaffe kati abantu abasinga balina obulamu bwabwe naye nga ffenna tweyisa kye tutali kati gwe abadde andaba mama wange oba taata wange bambi tobeera ky'otali teweefuula bitatule gw'otali oba teweefuula sundiri gw'otali gwe weefuule ki ky'oli bw'obeera nga gwe ky'olimu olugoyero lw'osaana okwambala it is okay osobola okutuuka eri waggulu bw'obeera nga ku mbeera gy'olimu ennyumba eyo gy'osaanye okupangisa nga gw'osaana kupangisa ya 5,000 beera mu eyo teweewanika mu yakakadde abantu bangi nnyo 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 beewanika mu nnyumba ne bapangisa ze batasobola oli n'omulaba ng'avuga emmotoka nga tagisobola n'omutunulira n'omusasira kubanga emmotoka gy'avuga ya bbeeyi nnyo tagisobola yagifuna ku looni alina okusasula amafuta mangi alina okugisasula ebbanja ate era emmotoka eyo gy'olaba erina kukosi ogimaintaininga kakati ky'ovulaba bambi mbakubiriza ne ngamba gwe tofaayo tokompitinga mu kusaasaanya gwe beera ky'oli bw'onoobeera ky'oli ne weetereza n'okwata akasente ko kw'oli ojja kutuuka ku ekyo ky'oyagala naye abo abeefuula kye batali nebewanika mu beca bajja kugwa mu kaseera katini kubanga ojja kwesanga nga obulamu opanga bupange bannanga obulamu obw'okupanga tubuveeko tubeere n'obulamu ffe bwe tujwamu abantu abasinga betwegomba balina omukululo ogenda n'omutunulira nga bambi yava dda ng'atoba n'ensi nga yava dda yali ng'abaatisa abamu baali batunamyera abamu nga baali batembeeyi naye ng'akikoledde emyaka n'akubulira engeri gye yeerumyamu n'atuuka ku kyayagala kakati naawe andaba nkusaba nti bw'oba ky'oyagala eri waggulu weerumye batugambye nti
omusolo guno guli indirect oba gw'osasula nga totegedde guba mwangu nnyo okusasula okusinga guli ogwa OTT. Kansubire nti bannaffe abali mu bitundu ebyenjawulo oba ebitongole ebikozesa tekinologiya mu kuddukanya bizinensi zammwe mukiwulidde era nga guno gugenda kuba nga guwewukako okusinga ku guli ogwa OTT. Kansubire nti gwakozesa tekinologiya akozesa emikutu gimugatta abantu nga wootegedde ku nsonga ey'omusolo beera ng'ogikozesa okufunamu ekintu ekiyingiza mu nsawo yo ng'okulangirako ebintu eby'enjawulo okufunako obubaka obukuzimba n'ebirala ebinaagasa gwe ng'omuntu ne bizinensi yo. Nkwebaza okulaba pulogulaamu yaffe Ensimbi n'Emirimu, mbaagaliza ekiro ekirungi, mweraba.